principle y'obugagga yekwese mu kugaba. Principle y'okukungula mu nnimiro eri mu kusiga. Naye nkuba bw'etonya sizoni y'okusiga ng'etuuse n'ozinga mikono. Manya nti ne makungula bwe galituuka oliba ozinze mikono, toliba ky'okola. Wabula bw'olifunayo abazira kisa, basobola okusuulirayo omunwe oba akataasa. Ate gye bakoma okusuulira omunwe oba akataasa, bo gye bakoma ate okweyongera, kubanga balina naye ate bagabye, kati bagenda kweyongerako. Emmeeme egabaagaba enaaga ejjanga, kati abadde alina ate akugabidde yeeyongeddeko. Ekyama kiri awo. Katonda yali ayagala okufuna abantu bonna bakomewo gy'ali nga bwe yabatonda mu pulaani ye. Yalina koleji kuwaayo mwana. Kati ssaawa eno abalokole mu nsi yonna totubala, tuli bayitirivu. Ne twavaayo tutya? Tujja tutya? Tujja lwa mwana eyaweebwayo. Bwato kati ne bagala ensi n'okwayo omwana. Yawaayo omwana ogu omu n'afuna nsi yonna. Obugagga bwekwesaawo mu kyama ky'okugaba y'engeri omukisa guno gye gweyongera. Obugagga butambula na kugaba. Tunuulira ennyanja, omanyi lwakiteegwamu mazzi? Kubanga abasenamu be bangi. National Water eteekamu ogupiira gwayo ne supplyinga, n'ekizibu okusanga ennyanja ng'ekazi. Kubanga ennyanja egaba bweto naye eyina ebijigabira ebiwera. Omugga gwonna gwagala kutwala mu nnyanja nnene, ayinawo yayongerwako. Otuuka ekiseera nga Katonda akuwadde omukisa ng'oyongerwako bwongerwa. N'ekiva mu kugaba. Inspired daily by Pastor Victor Francis Mutawe of Praise Jesus Town Ministries International. Get wisdom, get understanding, get inspired. I love you. Jesus loves us more.